abaana be batulugunya abatalina mirimu okugamba nti tukooye obutabeera na mirimu guba musango ki? Tukooye okusula enjala guba musango ki? So olwaleero twagadde twongere okuzukusa bannaffe fenna bannayuganda okulaba nti tutandika okwekolamu omulimu. Era nga bwe mbagambye nti tutambulira fenna awamu mu nkola ey'okulwanira awamu twongera okutegeka kwetegeka eri eno wansi kubanga ekintu kyonna okukolebwa nekituuka wala kirina okutegekebwa wansi. Nsaba bannayuganda bonna okulaba nti enneetegeka eyo baginyweze bano abatulugunya ne bwe kuba kubagaana kubawa emmere yokka ebaleetera okubanga embeera ebakyukako ate ng'abantu baffe bakisobola. Mu wiiki bbiri wiiki ssatu ojja kusanga embeera nga ndala naye bwe tunaatuula nabo nabagenze mu kkooti abalamuzi banaawulira ki nga eggwanga lyonna tewali agamba nti mwatukoze bubi teri alaga butali bumativu nti embeera eno si nnungi n'abalamuzi bajja kukola oli eyabateekawo kyayagala. So kano ke kaseera k'okulaga nti teri business as usual tetusobola kugenda mu maaso nga bwe obadde okola ng'otta ng'olinnyirira ng'okola ky'oyagala neera nga tusobola kukikola nga tebalabye no gwe bakuba tiyagaasi era ne tiyagaasi tetwagala abantu baffe babakube tiyagaasi kisoboka bw'obeera ewuwo n'ogaana emmere okufuluma ani anakukuba tiyagaasi tofulumiza emmere gy'anaagenda okulya gyekkukuba. Kwandiza ku BBS telefayine yaffe nze Joanne Nabawesa okutuusaako gy'otobadde wa olunaku olwaleero ennaku z'omwezi linnya omwezi gwa kubiri omwaka 2021 kankole mu bwenti komewo nago tovaawo.